الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا الله أشات ودي شينغنا شوغلام إذا تمسوا الله أسيمينغاني من بكم نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Mufunze ngenda kwogera ku aya ziringa nnya naye nga zirina ebifaananyi bibiri. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu aya emu alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu Ghafur. Naleta aya endala esembayo mu surat al-Hajj eneri mu Muluk. Esembayo mu surat al-Hajj n'agamba nti la. Naleta aya endala mu surat Imran. Allah n'agamba nti wala tahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina kafaru annama numri lahum khayru li anfusihim إنما نمري لهم ليزدادوا الإثم. إذو آية بيري نسكوا تكبوا عنغاز إسوسي الله يقام أنتي يتوند إجتوند تباي تكفى نوبلام نقام أنتي نغايقلا تجزسي وبالا يباني مفي أبنافي أبنيفاكو نبالونغوسا ye aya ezukusa omuntu ono omulaga entandikwa y'obuwangaazi bwe n'enkomekerero y'obuwangaazi bwe. Nga bw'olaba Allah bwe yaleeta aya endala ng'alaga ekyengera ky'obulamu kyatuwadde lwaki akituwadde, yagamba nti wama khalaqtu al-jinna wal-ins illa liya'budun. Aleeta ekyengera ky'obulamu mu aya eyo, ensonga lwaki akyakkuumye ng'okyali mulamu, yagamba nti illa liya'budun, okujjako kumusinza. Aleta aya endala enyweza eno ku nsonga y'obuwangaazi n'agamba nti wa'budu rabbaka, sinza Allahu hatta ya'tiyaka al-yaqin, okutuusa ng'okufa kumaze kutuukako. Buwangaazi Allah wajja ayogerako. N'aleta aya endala gyenkonyeko mu Imran wali agambye mu surat al-Mulk ekigendera ky'obulamu bemulaba bafudde Allah ne bakyawadde obulamu kukuvunula okwangu. Yagamba nti ayagala bani mu mmwe abanaalongoosa, aleeta entegeera omukkiriza alina amagezi gy'alina okutegeereramu ebintu. Ti Allah kaatutte kamaadi gwe twali naye ku kyalo nze n'andeka, ayagala nnongoose. Juzi twabadde mu kuziika gwe bayise eyali mufuti, bamuyita Mukasa, Ahmad Mukasa, Ebubbaali, Ismail Mende. Nina ekintu kye nalabye ekyanneewuunyisizza. Abaddu bakwatiriddemu obwedda bwe boogere abawalimu, kuba Yesu n'ey'okuziika ffe twateekawo ey'okwogera gulinga mukolo, era omwali ne batamuwa kwogera anyiiga, alaba mumukkakkanyizza. Awo nawe waafuuka waakufunira bitiibwa eri abawalimu abaagazi b'edduniya, ayogere bamulikoganaizinge basekago naye yayogedde ne kati baba bakyali mu katembo oyo afaanana bw'ati, basoma mabugo, basoma bino, bawaana ono, bawanye ekibiina kyabwe, bawanye ejjeema, bawanye NRM, naye ng'obungi bw'abantu nga omuntu ayogera ebigambo tumulaba wabula owulira maki, nga ofuna n'ekirowoozo nti nnyinza obutafuna chance etuuka ku ntaana ya muddo ono gwe bagenda kuziika. Abaddu basula mayiti jeneza bagenda okuziika, nzija atambula sisuubira kutuuka bye bagenda kukola ki, naye mpita ku baddu abansoose ng'akabinja kali awo koogera ku jjeema, naye mpita katundu ng'alaboogera ku NRM bali mu kuziika.
nempita katundu nga bo bali ku FDC Chima Champions League simanyani awo Liverpool ngogeno otambula ningo uli abantu emboozi ze banyumya okutuukira ddala lwe babadde baziikira wallahi ng'otuukawo nga toyina na kunyigirizibwa kwonna kulyawo kwa amaanyi abantu baatadde ettaka ku ntaana ne batuuka ne babivaako ne badda mu kunyumya ng'ayagala ekitiyo yakwata n'ateekako ku bungi bw'abantu obungi bw'abantu bali ddala singa abadde bagenze kuziika ng'abantu 40 oba 5 oba basobola okukwata ettaka ne balizaako naye abaddu babadde mu mboozi tebaafunye mu kufa kuwono gwe bagenze kuziika mukadde waabwe abala babadde mu misooli kuba gye baziisa babaddeyo kasooli mungi abala bali mu miyembe bajjayo ntangawuzi nga basikayo ntangawuzi abala obwongo bali ku matooke iraba ettooke eddungi eryo yarabbi naye ng'omuddu bali mu muyiwako ttaka wano liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yagala abalimu obwongo bani mu abanaalongoosa Allah n'aleeta entegeera y'omuntu eyeewuunyisa mu aya gy'esooyi mu Imran era naye gyekoona ku buwangazi buno Allah bw'atuwadde n'agamba nti alowooza omuddu awangaala allaziina kafaru awangaala nga ajooga Allah awangaala nga azanyira ku mateeka ga Allah kyewuunyisa baategesedde ebivvulu bayisa abasiibi bajja babasiibulule ettu lya Yidi temunnaliwulire era mu kuba n'amasimu ku voice simanyi oba Africana oba voice oba Africa oba biki rediyo ezo ezitwalibwanga ez'obusiraamu naye nga rediyo z'abasiraamu si za buki ne weebanga etwalibwanga ey'obusiraamu oyinza okwekanga nga ebikolebwako si bisiraamu wankeke kyabeera kuli omuziki gwokka ogusindogoma baba akazikizayo bati omuziki pa ne bakuba akayimba olujjako azaani we bati pa azaani eyo voice of Africa ne bakubawo akayimba seeka abaasomesa ne bagenda wakati mu bulango ne bakubawo akayimba obusiraamu buliwa ku rediyo eyo naye bali eyo bakoola babaga nti abange bajja kyokuyingira eno yokka gyogenda okukuumira ekisiibo kyotwalesera abayimbi abasiraamu ayinga ndi agamba nabbi yalina abayimbi abasiraamu yalina bameka era baali bayimba nnyimba ki bazituwe mu hadithi tuyimbe ku ezo Allah yagamba nti wama allamnahu shi'ra omubaka owange simuyigirizangako kuyimba wama yambagirahu kyete kimugwanira kuba muyimbi Allah n'agamba nti washu'ara'u yattabihum al-ghawuna mu surati ash-shu'ara yagamba nti abayimbi bagoberwa abantu abawutufu sinze nagamba Allah yagamba nti abayimbi bagoberwa abantu abawutufu omusajja gawi ye musajja eyayononeka obwongo zonto bwe yamuyita yamutonda naye bakoola ate nagamba nti balowooza abaddu abawangaala obulamu bw'okunjeemera annama numrirahum khairu li anfusihim nti obbawa obuwangaazi Allah bw'abawadde okoonya emyaka 5 bavubuka tuli 3 5 4 2 15 okuwa obuwangaazi obwo ng'obuwangaazi obwo obuwangaalira ku kujeemera Allah yagamba nti olowoozanga nti ekirungi gy'oli n'aleeta ekinyusa ekikolo ansa gy'ayagala okuwa mu ansa eyo raga mu aye n'agamba nti innama numri lahum liyazdadu al-ithma mummwe nnina bempangaaza mukyala gwe nga Allah obuwangaazi buno bwakuwadde ayagala oyongere ku bwonoonefu obwo bibaddu Allah bagamba surati al-mulk mwenyini mulk yagamba nti fa'atarafu bidhanbihim bagenda kujja ku kiyama nga amazambi gabe bagategeera bulungi agambe Allah nti rabbana ghalabat alayna shiqwatuna Allah obwonoonefu bwatusukka batwoke biri mu Qur'an sibyange bwe twasenguka Qur'ani amawulire ago bagatusomera tulyango obwongo bwaffe bwagala kubuukako bwesera tulyanga butokota byonna biri muno yagamba tibyana likulli shay'in Qur'an yeyo mugiraba yennyonnyola buli nsonga yonna obuwangazi bwaffe tuwangadde tutya tulongoosezza kigero ki gulaba mu buwangazi bw'olongoosezza oba oyongera kwonoona tumunabbi abaali ne basahaba bamusanga we baziika ne bamulaba ng'asoggasogga akati bw'ati mu ttaka ne bamwebulungula ne bamanyi kati awo nno kati walabika waliwo ekyokuyiga
boye mpangala gye bayagala mu nabbi naye ffe tutuweza wadde hadiisi ebbiri mutwe naye tuyimba mubaka mu mataali bwetwekasuka eno genda obuuza abaana b'amataali omubaka ono gw'oyimba mpayo hadiisi ezi bbiri ez'omubaka genda mu baana b'amataali obalabe nayiba la ilaha illallah muhammadu rasul ekikulu si kuyimba allah kyatwagazaamu kugoberera yafuuka ringitoni mu simu ekyo si kikulu ekikulu gwombaka olaba ayinza okutuula ku mbaga ya muwalawo eriko kasuze katya abako ne bajja ekiro ku makya ne mubakaluubiriza temubamanyi okakasa temubamanyi katemba abeera ku mbaga emisana ebyali mu kwanjula musanze ku lukiiko lwa Ismaila Lugundu lwakika mumuli baawa tukyateesa omutango ani egambye leetayo sunna kwe kubonaabona kw'abannyinaffe mu bufumbo gye bali temwali sunna tewali sunna allah najja mu baraka okuliba kokka okubeera ku mbaga katemba yekka abeera ku mbaga okumala ebiseera n'obudde ku mbaga ezisinga tekuba swala tekuliko swala allah naye alaba lunaku lwa mwana wange teruddibwamu maama n'abeerawo ng'atudde tuyokya zinaatera omukuba oba zinaamukubira swala naye abagenyi bannanga alinga eraliikira qiyama bannanga abagenyi bannaye toyimwazigiza okweraliikira okwo bwoti weeraliikira okusinkagana allah nga ne qur'ani yennyini twagaana okugisoma okakasa mu byakulima ku duniya kuno qur'ani yagaana era kyo tekiri mu bikunakuwaza naye haji lwakuganya nti agenda okwasa omukazi owookubiri tolya nemmere toyagala girabako sajja ono amanyiira mbunyeebunye naye tuvudde wala kati wulya byayagala okukola olinga agamba nti agenda kukola zambi kuyasalunanga tokaaba maziga olinayo aya yonna mu qur'ani ekkaabya amaziga wallahi allah nzisi nebawayogera ku kikaaya seebikkirira naye yogera ku kikaaya nekyagenda okukola abateebikkirira inna atadena lizalimina naara mukyala n'aseka abuluganda bakkiriza ffe tulaba tulongoosezza ninga obuwangazi butambula yalla akana akukekenula akanya kusonjola era asobola okutambula mu mayiro 2 olumala adikaali ng'onoonya weesiga mu mugongo gwakutuka tokyasobola kugoba muzzukulu ono kanaakaana tokugoba kukakwata hasani komawan hasani kana gwe ngena kuzze watato komawan kagoba okakwata wama nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq allah yagamba nti buli wenkuwangaaza ngenda nkukendeeza obubumbwa bwo akanyama kaali kakuwoomera nikati osongako kasongo aitompa amannyo gana mulye abaana bongere ennyama abaana bo naye mukakasa mbe wali osinga okwagala nnyama obuwangazi bwatyo allah bwabutwala agenda kukendeeza allah naye kibuuza akututte na mirimu gyenkana ki yatutte mukasa n'emyaka gy'abadde ayina babadde tebakyamuyita mufuti ng'ebyogerwa eyali uli obunyomofu bw'edduniya eyali mufuti ng'era walina okakutaana n'ogamba nti mufuti n'otateekako eyali buli omu yeewuunya entegeeraayo eyali mufuti kati nga bwe yali mufuti ewa allah ki nga nawe leero bw'oli semaka ewuwo olowooza ewa allah oli ki enkya nga qur'ani owulira ngero hadiisi zo tomanyina bwe zaatulwa abuluganda bakkiriza tuve mu muzannyo obuwangaazi allah abutwala obuwangaazi allah abukendeezezza omukyalo omu yafudde abadde awangalira London Hidaya Nakidde naye allah yamutwalidde mu tulo bwe bakidde emyaka emeka bwakuzuukusa allah n'obongoota namo ng'oli mu bbaasi n'obongoota namo ng'oli mu takisi abavubuka nga tugenda mu buwenzi ku lw'e Masaka awo allah akumanya ogenda mu loogi nenniyayo nzijuvu ku mulyango tovaawo tonninyisa motoka ey'obwereere olinga agenda mu swala oba mu hijja allah n'akutwala wonna mu mabira ng'osumagidde oluba lutunudde eri naye nga amanyi ogenda ku zambi wallahi allah n'akutambuza shaitaani n'ekuwundira n'oyingira engoye ku angalayi n'omala n'onaaba amazzi ga allah n'okwata ekkubo n'oddeeka mama abaana n'akwaniriza ng'alabira ddala tolina kyokoze alabira ddala omusajja munnayimaani
ninga Allah akumanyi miwulenge temuli nakubikirya Allah abange wanatukwata olukwata ne Allah obuwangazi nakwongerayo osanga oba omuddola aneddako nakwongerayo omwaka agenda okola kati n'omuwendo gwennyini avuuka abaana abandi betwonoonye nga n'omuwendo togumanyi obalengalo ne ziggwayo n'obazisa obugere n'obazisa ebirowoozo n'okoma obwongo ne bukoma wabula ng'omala mulabulayo nogaa n'oyo n'oli tunuuliye embaga z'abaganda baffe bannyinaffe batuuka omufumbiza naye ng'abaddu abazze ku mbaga tebazze ku mbaga haqiqati wallahi haqqan ng'abasinga okujja ku mbaga tebazze ku ki wabula bazze kusaasira muvubuka ono atwala muwala oyo naliko ku mbaga emu abaddu ku mpisa zaffe embi abantu bano ab'oku kyalo bo tetubawa butebe tubawa bavudde Kampala era ogenda okulaba nga basula ab'oku kyalo kamaadi busuula vaayo naawe kekendo obutebe tubuwa abagenyi naye abavubuka bayimirira emabega we twali wakubeerako emizindaalo bano ababeera boogera oba kikkako okwogera ennyo okuwuliza ono akola eki akulinaanya omuvubuka omu ayogera nnyo banyumyamu ne munne kyava mugamba nti kasekende mukazi we bamututte ono kyava mugamba nti mukazi wange tomanyi ti ono omusajja wa saluuni yali amwagala ngoyi ono kyava mugamba ye ono omusajja ow'ebirole yali yamukyawa birole omuvubuka wa birole awo gwe yabeeranga naye bamenya abasajja wa bodaboda asala enviiri ow'emperenge simanyi abeere kkubo naye nga maama okukaluubiriza kwe yakaluubiriza omulenzi ono akima muwala we mulenzi ono akima muwala we taata ayagala ntebe yalugalamirizo ku muwala we afaanana bw'atyo mumutajipa temumutwala omwana atakuzika afaanana bw'atyo tayinza kubamu yadde aya ya Qur'an nga ntuufu alamu nakiraka laka kyaddiraka oba asoma riwaaya ki asoma Qur'an omuddu alinamu ku imaani okaaba amaziga nogalaba omuddu ayogeza Allah byataayogera taba omuddu ayogeza Allah byataayogera nga Allah yagamba nabbi we nti walau taqawwala alayna ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin Muhammad wakukyusa mu bigambo byange akagamba aka nekugamba nti qul nobagamba nti qalu negati qul nokyusamwa nonjogeza byessaayogera nekugamba nti inna a'tadina kyakulabirako oba gwe n'okyusaamu Allah mugamba nti la akhadna minhu Muhammadin naali kusse ne aya mmeka maama abaana zakyusizza ebbanga lyamaze mu bufumbo naawe Qur'ani gyasoma terabikangako kuyakka ku mbaka naye muwalawo abange bamaama mufeeyo nnyo eri bannyinaffe be bamaama ba umma naye bagenda kuzaala baana bafaanana batya abavubuka ffe leero bataata b'enkya oba abaleero naye olowooza abaana bagenda okuva ku migongo gyaffe ku bwonoonefu bwe tuliko olowooza umma eno egenda kufaanana etya mu myaka 10 mu maaso haji muwala waava ewaka nga olugoye olusinga okuba oluwanvu ku mubiri gwe luli waggulu w'amaviivi olwo lwe luwanvu alinayo olusinga okuba olumpi ng'ate ensi yonna atambula erulaba naye aveewo onyini n'okakasa nti Khadija akuze mama Khadija omwana omulabe mwana sukaali omwana omulabe sukaali oyo sukaali ki olowooza mu kkuba ono waayita baani baasanga olowooza bamulaba batunula eri naye bamulinnya bukolokolo bamulinnya bugere buli omu alunkanira kubeerako naye gy'aveeyo n'omulaba n'essimu n'otamubuuza addayo n'essimu nnene ye TV gye muyina ewaka akoloboza ati munene mukuŋŋaana ne mulaba toyinza namubuuza nti wange Khadija essimu eno yaani tunuulira omuzadde alina obuvunaanyizibwa Zakariya yayingiranga ewa Mariyamu nga yatwalayo ebyokulya naye lumu yayingira ewuwe kisa eyo tugimanyi gy'alabirira omwana ono alina we yamusibira amutaasa bano basedduvutto basajja bakulu naye ng'ezzambi ly'obwenzi libawoomera okukamala atuuka n'oddinya emyaka eno ng'akaddi kamwe muzamiru kati munyumyaki muwalebera mu tabbuliiki egyo emyaka egyo jajjaawo omanje nali njokya myaka egyo mumuzze mukola ddaawa emyaka egyo nali muzibu yeewalira ku zambi omuddu afaana wati Allah nabbi yagamba nti Allah tagenda mumusonyiwa
naye Zakariya asanga Maryam wajada indaha rizqa Musat Imran yamusanga alya ngemmere gyali atagimuwangako asna laki hada amubuuza nti wange Maryam ate ebyo biki ebyo bijjeewa namugamba nti huwa min indillah teyina boyfriend yabimuwa leero muwala we alina amasimu 3 wabula buli jjajja essimu alina okusasula buli muwala we jjajja essimu alina okusasula tasasula ssente mubiri gwe muwala we omulaba n'essimu omubuuza gye yagijje oba omulaba ng'ayambadde olugoye nga sigwe walumugulira okakasa muli ofunamu okukubagana mu mutima nasiba olugoye luno yalugjewo munsi gwe mutabani wo omulaba n'ebyotamuwa ofunamu okukubagana mu mutima omwana wange atakola empale eno ye muzadde w'obuvunaanyizibwa noonyayo maama taata kojja senga afaanana bw'atyo omwana wange akuze naye nga mutabani wo gw'olaga abantu asaze ebirime yalinga nsega wano wonna tewali wano enviri ziri wano bwetyo umma bwefaanana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yatulonda n'atuteeka mu umma eno emirembe mingi egyasooka nga gyegomba nga giwulira obulungi bwa umma eno omuddu agenda kukola omulimu gumu Allah akubiseemu emirundi 10 akubiseemu okuva ku nsanga okudda waggulu ng'akola omulimu gumu Isa bun Maryam yawulira obulungi bwa umma eno bagamba banna byafaayo n'asaba Allah namugamba nti Allah nkusaba mpangaazaako mu mulembe ogwo kyobola agenda kudda wangalye mu mulembe guno ng'asoma Qur'an era nga gyeramuzisaako nga gyalamuzisa Qur'an Isa bun Maryam leero tufaanana tutya tetwategeera bukulu bwa kibala Allah kye yatuwa ekibala ekikulu ekyokututeeka mu umma eno ekyengera ekikulu eddaala Allah lye yatusitula n'atuteeka mu umma eno bukedde ku makya nga umma eno abadde tuswala okufaanana omukulembeze wa umma eno obuwangaazi bannange Allah abutuwadde abavuka tulongoose obuwangaazi Allah abutuwadde bataata abange Allah baatutte abazeeyi bangi gwakyaliwo olunaku lugenda kujja nga Allah yatutte omuzaana we hidaaya yamujje mu tulo yamusanze mu tulo gwe Allah tannainze naawe tannatuttira mu tulo kuba onoonefu waffe yagamba nti wahuwa alladhi yatawaffakum billayli mu surati al-A'raf yagamba nti nze mbebasa ekiro naye tunuye ekigambo Allah kiyaddako yagamba nti waya'lam ma jarahtum bin-nahar mugenda okwebaka emisana nga mmanyi bulungi nnyo bye mwakoze emisana mugenda okwebaka ekiro nga mmanyi bulungi nnyo bye mwakoze emisana oyinza okuŋŋaana tasobola kukwatira mu tulo Allahu yatawaffa al-anfus hina mawtiha yagamba nti Allah yatta emyoyo egimu atta emyoyo egimu wegyebakira ayina emirala gyaddiza bannannyini baagyo nga bwe yampadde ogwange naawe ogwo n'agukuwa tumale ebbanga lye yatugerera naye ayina olukwata lwange eno tukwata naye kibuuzo Allah atusanzeewa omukyalo oyo yafudde abadde ayina omwana ku zuhura naye omwana we omuzadde ono yafudde naye ng'alese omwana ayina emyaka 10 ng'akutte Qur'an omwaka guno be bamu abaana abasembeyo okumalako Qur'an mutabani wa Hidaya yakutte Qur'an y'omu ku baana abasaza tarawih Qur'an ye teyeetaaga kwogerera nungi nzibu erimu eddagala eriyo yategeera byasoma alese omwana myaka 11 nga hamila al-Qur'an Qur'an eri wano mu mutwe myaka 11 gwe oyagala agende China simanya Dubai simanya kube ku kyeyo muve ku mbeera embi agende Kampala yeetikke emigugu era wadda Kampala nadda n'akagaali n'olabanga omwana wallahi Allah amusitudde mwana wange Allah amusukati ayina eggaali ewa Allah ayinayo ki Mchala Musaddasi yakola ekikulu ekyanneewuunyisa ava okulaba mutabani we kuba badde ava e London tunuli e London gyawangaliye batulowooza ne Uganda bwefaanana Kampala Suwegi kasasiro yekka yakwaniriza naye ng'oli mu kibuga kya ggwanga ekikulu era kye kisinga mu Uganda muno naye ng'enkuba etonnye engoye zo omuddo ayagala okukuuma wuudyo kikwetaagisa okutambula ng'engoye oyoolanjoole zireme kgenda mu kazambi naye ajja omwana e London amuleeta ku zuhura mu tahfiz ali akawunga n'ebijanjaalo
asulawo empewo emufuuwe n'embeera endala eyinza okukaluba ng'omwana akwata Qur'an nayina kyamwagalamu amulera olulera ku bulamu buno omwana Allah bwamuwadde ayagala amutuuse mu maaso ga Allah ng'ayina kyamuganyulwamu naye abaava okulambula okulaba mutabani we omuzikiti sijja gubagamba wakati wa 21 ne kigoogwa sola ya asuli emusangaawo ayimirira asaala amale yeeyongereyo agenda otuuka mu muzikiti nga mulimu emiswalla gino emikeekako tusaalira nga bwakunjubuka omukyala n'atumye naga enju ya Allah nange efaanana bwe gwe yali naye n'amugamba nti wano olabyeyo soke tugende enja ne bavuga ne batuuka gy'abadde awangalira nga zzimu bwe batuuka eyo ng'enkeera alina okulinnya akole ki addeyo alinnya addayo tekyamuva mu bwongo yamanyi gwakolera era amanyi kyakola ki kyayagala era kyakola akimanyi atuuka e London akuba essimu akubira ono gwe baali naye namugaa nti ojjukira omuzikiti bwe guti ne bwe guti nti naam nkusaba ŋŋenderayo ŋŋenda kuwa transport ogenda ogumpimire ombuye ne kapeti ejja mu muzikiti ogwo ya ssente mmeka ne bagenda ne bapima omuzikiti naga naye yenna ababuuza mutemunyega gupima opima muzikiti okwate kuba ogende abavuuka bapima omuzikiti bagenda banoonya kapeti nga yakakaddaaka nga ababuuza nti mu kapeti eziri eyesingamu njagala kapeti nga nungi nga ya beige nga nungi ya beige gye njagala mu nnyumba ya Allah nyoga ati maama yene esinga eziddako ziri 5 6 nga mutwale eyakakadde abaweereza akakadde kamu naga nti nfunireyo n'aba nasiimuula 2 abo nabo mbasasule bagende bansiimuula omuzikiti ogwo bulungi bagwale mu kapeti ne bagusiimuula ne bagwala mu kapeti wakati w'obudde bw'abantu batajjira nnyo ku muzikiti abasanze bawona kati basalira mu kapeti eyo naye tebamanyi nti neyagigula yafa gwolese eki mu baana bo naakwasamu olabamu goyinza singa baba bakuyingiza ettaka ayinza okunyumirawo n'agamba Allah sonyiwa taata wange nga naawe kennyini okakasa nti singa nkutukira wano sula n'ayimirira mu sola yange tayinza kunsabira bituufu gwe kennyini okakasa nti muwala wange nenkutukira wano ne tuyimirira mu sola y'okunsalira tamanyi byagenda kunsabira embeera efaanana bwe tutyo tetweraliikiriza mu baana boolabamu ayinza okuyimirira mu maaso ga muswala salatul jeneza okuyimirira mu maaso awaakulembera abantu ng'asabira ggwe nga okakasa alifaatiha yokka gy'asoma butwa tahiyatu tobuuza okufuna wuzu kale yandabanga oba yayiga naye yandabanga awo nfuna wuzu awo umma weetuuse mu kumanya kwayo abooluganda abakkiriza saawa yonna tudda maaso ga Allahu tabaraka wa taala naye ekibuuzo tugenze naki oyo mukyala bingi kuba abadde mukwano gwange nnyo ebyo mwogerako tuyinza okukeesa abadde mukyala ng'abeera e London n'ategeka ddalasa e Uganda ng'abeera e London n'ategeka ddalasa e Uganda naye nga ddalasa erimu abantu nga 2 3 4 ng'ataddemu 10 okuviira ddala ku ssente ezitambuza abawalimu ssente z'okulya ebyokunywa naye ng'aleeri nagamba naye nsabiraako ekintu eki Allah akkirize alina ekigambo kyayogera ekinene nga mutabani wamazeko Qur'an hidaya mutabani wamalako Qur'an ankubira ekiro essimu ngikwata bada salatul isha imugaa nti mama fizu mumereyo okusaaga eyo mugaa nti Allah nga yakusaasidde afizu nasifu yamazeeko Qur'an omukyala yakaaba amaziga mugamba nti hidaya kiki ate ekikkaabya naga nti munange simanyi oba Allah akkiriza omwana wange okukwata kwakutte Qur'an nsabiraako Allah akkiriza bwe tolinayo yadde amanyi ya saruna nga naawe kennyini amaka g'abasiraamu osanga maama taata abaana omukozi ye tobuuza akaaba amaziga agamba nti simanyi oba Allah yakkiriza omwana wange okukwata kwe yakutte Qur'an naye mpulira essanyu linzita nangamba nkwegayiridde topita maama afizu nze maama nasifu nyamba naye nsabiraako nasifu mugambe asome ekitabo kya Allah byonna byagala agenda bituukako ava London
ajja kukwata qur'ani uganda nga bannayuganda tebagimanyi. subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.